Mpisa zose zakugobye. Obutaba queen. Obutaba zakugobye. Kazi yayo tekalina magezi. Akotekalina magezi ate bukapu ketaka kuvuma nnyo. Waliwo gwe yabyakuwadde biteeke mu ndebe obimuddize. Akazi gwe. Ye Kyabazinga byabadde akuwa. Biteeke mu ndebe obimuddize. Biteeke mu. Nete soba kumanya nti ayogera ku Kyabazinga. Oba bbuba. No. Ebbuba lyamukutte yes naye nga taliiki. Omusajja ayinza okubeera n'omukazi oba mugagga oba muki naye n'amubala nti njagala ki kubanga olina okumanya nti Bakyabazinga abo si ba individuals naffe famire yeekaana omukazi gw'obadde oyagala ne baga nti official wife yono oyo omukazi bamulabyeko ebweru ayenzeyenze akoze eki tajja kubeera queen kakati ekitegeeza Kyabazinga omukyala gwe yafunye oyinza okusanga mulimu ba stakeholder abalala ava mu nyumba yaani kati ono omukazi eyavuddeyo UK ye kyatamanyi okubanga yakwana tannafuuka Kyabazinga kati ekyuma kikuliriddeyo oyenda dda mukazi ye ebigambo bye yafulumizza bisinga obungi yaeka mwezi bano bakwini baki mpozi ne exceptions abantu bonna baagala ba virgins so omukazi ono weyuka atwesonyiwe gwe bitulere byakuyitayitako dda ku lutindo nojayo sejjembe eyo mu bantu. You would even talk it in whispering. In privacy. In privacy. If they know you. I don't want anybody who involves himself, who insults others. A man who sleeps in his son, how can he defeat him? I have defeated you decisively. You should see where you sleep. Go, you're so low down. 10 years ago, you're so low.